Luka 10:23 agamba atya bwe baba kuba 16:23 agamba nti bwe baba kuba emiggo emingi ne babasindikiriza mu kkomera ne balagira omukuumi okubakuuma ennyo oyo bwe yalagirwa bw'atyo n'abasindikiriza mu kkomera ery'omunda n'akomerera ebigere byabwe mu nvuba. Naye ekiro mu ttumbi Pawulo ne Siira ne basaba ne bayimbira Katonda abasibe baabawulira. Amangu ago ne wabaawo ekikankano kinene n'emisingi gy'ekkomera ne gikankana. Amangu ago enzigi zonna ne zigguka n'ebyali bibasibye byo bonna n'ebisumulukuka. Omukuumi w'ekkomera ojja byeyongera kankubulire mukwano gwange tugenda kutendeza Katonda. Wagenda kubawo ezijja ezikola ezeggula. Wagenda kubawo okutoloka mu makomera. Eyo endwadde kulemeddeko lwa nnaku lwa maziga lwa kukaaba. Amiina. Obwabo olwaliro Katonda alemereddwa okuwa omulimu oli maziga oli mu kukaaba. Bano abasajja babigambye n'ebigere ne babikomera eriwe mu nvuba eriwe munda mu kkomera ery'omunda. Tebabasibira wano kumpi. Amiina. Bali eri wala naye embubbo olwalingira ne babakomerera eyo nga tebalina newe basiza bamutolina nawe siza. Ekkomera eryo lyolimu bambizibu kayumba kamu kaluumu kamu n'abaana 5. Kaluumu kamu. Amiina. Kamu we wali toyi we wali ekinaabiro abamu atira we balali tebafuluma bweru. Abamu wali olina ekinaabiro ekirungi amakaago byonna byagera kati oli mu kaluumu kamu. Amiina. Kaluumu kamu abaana we bali tolina weekyusiza tolina weeyambalira. Kwegamba oli mu kkomera lyaki zibu nnyo. Okwambala omala kugamba abaana mufulumeko wabweru gwe genda eri ku dduuka genda bannange okusanyukako ne mukyala mumala kutuma baana bamala genda ku ssomero ne mulyoka mulaba ku TV eyokubayita ababiri. Amiina. Kakati Bible tugeba bano babasirika naye ekiro mutumbi ne batendereza Katonda tugenda kutendeza ne basinza Katonda. Ize komera ne zeggule byali basibe ne bikutuka. Kankubule lya kuteka mukome na kuteka ke kusibira kuteka ke na kuteka ko Jackson na kuteka ko. Amiina. Bwavu bichi byonna. Kuteka kenje getosobola kwata omuntu ali kenje tasobola kwata ku sente. Tasobola kuva mu kifo. Bakusibira luddawa. Amiina. Tugenda kusaba naye nga byonna bera tugenda kukola ki ogenda tendeza Katonda ovemu biki mbadde nkulaga ku biki ebitulemeza makomera na biki ebitutwaza makomera ne Katonda nakuteekayo nakuteera abalabe nakuteera buli kimu kyonna nakuvaako olw'ekibi.